Abasajja bano bo bajja baluka nga bwe tugaziyiza olutalo luno nti bakwata fronts nyingi. Mulimu anga ekwata omugigi ogujja okutunyogoza, okulaba nti tukoze eki, tunyegedde ddala. N'olaba egezaako controllinga ssente, kuba jjukira naffe tuliko ekisuubizo eky'obugagga. Sente tugyetaaga. Buno Pasita Bugingo bwe yasomyeko, kubanga tuliko ekisuubizo, alina okutugaggawaza anyweze endagaano ye gye yakola nani? Ne Ne Ibulayimu. Ibulayimu. Kati ate Bayibuli egamba nti abagagga bafuga abaki? Abaavu. Abaavu. Okwagala kwa Katonda ffe okubeera abagagga ennyo, ekifuula abagagga b'ensi eno abaavu, tubafuge. Ekyo nakyo omulaba akirengera. Ng'olowooza asanyuka nnyo nga Pasita Bugingo alina media house ennene bweti ekuba eggwanga lyonna? Kyava asettinga standards naga nedda. Omuntu ateekwa okusoma paka ku ddala eno, nze ekibimpadde si kusoma. Eyasoma tabirina. Soma tabirina. Era sisuubira kukyuka, ne bwe mba ngenda kufa nga twakava wano, sirinaamu kantu konna kakyuka kugenda kusiima Katonda atalina kye yali ampadde, nve ku Katonda ampadde. Wow, amina. Gwe wali weebuuzizaako lwaki olaba Apollo, singa obadde mukozi wa gavumenti oba ng'oli profesa, n'okeera ku makya n'ogula emmotoka ey'ebbeeyi nga Ferrari oba Lamborghini, n'ogiteeka wali, bajja kukunoonyerezaako? Hey. Hey. Wadde tewali wakebera mu nsawo nga sente za Kubanga bo bakimanyi sisitimu yaabwe omulabe wa Kristo teyadesigningibwa kugaggawaza, kufuula w'amaanyi. Obugagga njiri ya Kristo. Kubanga ekkanisa eteekeddwa okuba engagga okusobola okukola ki? Okufuga n'okutuukiriza ebyo byonna Mukama Katonda ffe byakola ki? Bye yatulagira. Ebale nnyo. Olaba ekintu ekyo? Kati ebyo byonna nkugambye, olutalo luli ku fronts ki? Nyingi. Kati ebintu ebisobola okuziŋŋamya Bagaggawadde. enkulaakulana yaffe Baaze mubalaba bamaze okwala. Bakimanyi nti sisitimu yaabwe terina kuwa motoka ya bbeeyi, terina kuwa buki. So bw'oteekawo emmotoka ey'ebbeeyi, nkikuwateeka kyakulabirako, okunoonyerezebwako. Either ogula njaga, okukusa biragala, oba oli mafia, kuba bakimanyi nti sisitimu yaabwe tekola ki. Naye yatusomedde olunyiriri nti onojjukiranga Mukama Katonda wo, kubanga yakuwa obuyinza okukola obuki? Obugagga. Obugagga. Kankubuulire, amazima ago makulu nnyo nti gayisa bubi omulabe. Pasita Bugingo bw'omubuuza ogaggawadde otya, akugamba nti ki? Yesu Kristo. Ekyo omanyi enjiri gye kibuulira? Nnyo. Omanyi bameka abakyuka? Kubanga history wange si muzibu okunoonya. Gye nali nkola obwa busboy, Mukama akuumidde, omusajja akyali Akyaliwo. bosi wange, abaana be nalera weebali. Webali. Obutale bwenkoleddemu bwonna weebuli. Webuli. Benakoleramu mu butale n'obufaananyi kati obutambula nga bulaga bwe nali. Ab'omu butale ate be baali babutereka, kubanga bo oluusi baali balinamu akasente ne bakubisa ebifaananyi, tebajja kuwa nga sigwasasudde wa kamera. Tetwalina masimu mu kiseera ekyo. Bakubisa ebifaananyi era babitereka, era bitambula n'akulaga nti ono Bugingo nakola naye bibino ebintu bye, ndaba bwati bwe yali afaanana naye. Kati balina okuteekawo etteeka eriziyiza testimony eyo, kubanga eno testimony yokka nzito nnyo. Obusungu bw'abaana.